Omuwala atemera myaka 20 avudde mu mbeera n'avuma nnyina ng'akwatadde n'okumugamba nti takyali nnyina yafuuka mujja we okuva lwe baatandika okugattika naye abasajja. Aninti nakangu emyaka 20 yakakanye ku nnyina Nakagwa Jean eyakera enkya n'amuzaala n'amufumira mu lujjudde nga wa mujolonga mbatuuze. Nakangu okuva mu mbeera kya DD abatuuze ku kyalondoddo ekisangibwa mu ggombolola y'Kamengo mu disitulikiti y'MPG okumuloopebwa nnyina Nakagwa bwe babeera ku kyalo kye kimu nti ayitirizza okubavuma era bamukoye era baagala ave ku nju za Kayaga kw'abadde asula. Nze muzaalira ddala mwana wange wakubiri omwana wuuli omubereberye mbadde mbeera naye kasooke dozaala oluuto olwange lwakusala era lwansala era nkaaba era kaaba era okyakaaba ngule mukwatire 15 amuntwalire amuntonya buli wamu yagenda azaalawo wani ebintu bye bikasukiddwa wabweru Nakagwa yazi n'obusungu ng'agamba nti abuliridde omwana era akooye era olwabadde okutuuka n'atandikirawo okumuwenyula emigo nga bwamubuuza ensonga emulumbi abatuuze n'abavuma ewatali nsonga. Nakangu bakira nnyina amukuba emigo ng'alinga akuba omugogo era nga teyekyusa kyokka ebigambo byabadde amuwekereza nga bizito. Ayina okumpalana kuba ndi mujja we. Mwayagala kwana. Nava mu ky'omwana ne nfuuka mujja we. N'okuba kunoonya eddagala erinsiranya kwempa. Ani akusinga gwe okulireeta kuno waluleeteza kitange wali togenza kubasawo. Abamu ku batuuze balabye omwana ameze bulala ku nnyina nabo ne beekyawa omu n'abaka omugga omunene n'amera ku Nakangu era ono yakakanyiza ku mbeera ng'agamba nti omuwala abadde ayitirizza okubawemula. Ben Ssentongo yakusakidde eggulu eino ku Lwabukedde TV.